Oluvaro okusima kwembali ya yegwange yomwaka 2023 2024 kulukola sabiti ewedde. Abantu abenje bavuddeyo nga balaga obutayima tebu olw'engeri ensimbi ze zaagerekebwamu. Naddala mu bitongole ebigasa bannayuganda awamu. Kati olunaku olwaleero abayizi abasoma obusawo era nga balinze kugezesebwa. Besudde mu ddene okwolekera olukiiko lw'eggwanga olukulu. Okulaga obutayima tebu bwabwe bano basimbudde ku kibangirizi yoro grounds mu maaso ga Victoria University. Banabade wabakaine bipande biliko wako wenja ulo. Bategeze ngabade batuwa ya speaker monge chiwandike chiliko kwe mungunya kwa we. Asoro kubayamba. Kepa itayaka tuingile parliament. Na hati ngabachi manye nchi sawa right for peaceful demonstration. Tuno kubela anga tuingile. Ate tuwe ingatuwe tulaba speaker. Ate ba belinga bo gira kusonga za fe. Unakuruwa lero munambiro dala. Ale tubelinga tuulirwa ate nge songa bajikola ko sente zibelinga zijja kubelinga tubya tukola internship tukoyo kubona abona banana yakuwa and the patriotic Ugandans. So all we are demanding from the government of Uganda is to make their position official and communicate. We demand the speaker of parliament to be able to mediate the grievances between medical interns, minister of health and minister of finance, so that we understand that our issues have been handled, the official issues. So we demand Minister of Finance to write an official communication in writing and stamped and signed. Ebimu kubivide kuwa nakudamu kwekalakasa, denga minister yobulamu. Yereba sabio kulinda mpaka ngabamazo kufunye mbali ya yegwanga. Songa bachi student tibane balabikide. Ishaganti bulijo, bakota kota mugalu munde. Echiwandi kochino chibali tisawa speaker mungi. Okuba kuni chakolawo balinga basaze wonti ba intern tebagenda kusasulwa banga lidako mu maso kibasitegeza abantu kufunye nga batu kwata kwasa mu buddu obo mulembo omupya modern slavery bakwata abantu abakozese mu mbere yo bugubi mukubona abona nga akola kirona misana nenga nga kasasulwa jindo kitakirizibwa era tuze kumanya nti songa tuzitekawo tukiremereko paka dala paka baberinga sente zibazinonye kusasa sikom supplementary baberinga bazituwa basiteke bazirilizinge baberinga tu deploying bate tusasure wabwe bano basanza akasira akazimu nga batuse ku bankachi wa parliament kubanga abadete basubirwa oluvanyuma batuse ku nzikiza nakulya bakumi ku parliament asas president of police senge Alex ononga abasabye kwenda mu abantu musanvu balakiikirire okulaba speaker among mu ngeri emu kibiina ky'abasawo olwaleero basiika speaker parliament yeggwanga mu bisenge bye okubaganya ebirowoozo ku bisaba by'omu maaso naddala ebyabatendekebwa bayitibwa medical interns mu nsonga ezoogeddwako kwe kuli okusasula akasimulo n'emisala gy'abasawo wamu n'okulwawo okuyingiza abatendekebwa abalala n'ebintu ebirala bingi. We've been working and we don't receive this money, but we got communication from the Ministry of Health that this money actually arrived at the ministry and they are soon wearing it to the hospitals. And we'd like to thank you and the entire parliament for that, and the Ministry of Finance and the President. Thank you so much for that. Wabe speaker munga, sibizu ukulawa ngesonga za beziku ati bwako. Natuka nukua jikizanti, pala misha iso mbibu nana. Woku basa suwe misaja, wila nasubiza. Okwa nini nsonga ya abwe. Doctors in the country, all the professionals, the medics and the interns that has eliminated parliament, we will stand by them. We appreciate what they do for this country and we want a healthy nation for us to be able to perform whatever we are doing. And as a people-centered parliament, we are going to make sure that you do what you're supposed to do and we do what we're supposed to do. Haruna Luwangula, Delta TV, Amasukurumu.